nakwekalakaasa oba okulwanagana wakati wa bannakenya okugenda mu maaso, naye nga ebitongole ebikuumaddembe tweyongera okwetegereza embeera ey'okulonda mu kitundu eky'e Kenya. Nga bulijjo tulina enteekateeka ez'okuwanirira ebyokwerinda eri bannayuganda abali ku nsalo za Uganda ne Kenya, waleme kubeerawo okusoomoozebwa kwonna kwonna eri ebyokwerinda n'obukuumi ku nsalo zaffe ezo. Tuli basanyufu nti n'eggwanga ne gavumenti yateekawo enteekateeka ey'okulaba nti ebyamaguzi eby'obusuubuzi tebitaataaganyizibwa kulonda kw'e Kenya, ne bafuna amakubo amalala abasuubuzi gye basobola okuyisa ebintu naddala ku muliraano e Tanzania. Eyo nga tuvuddeyo ku nsalo zaffe za Uganda ne DRC ebunagana, twagala okutegeeza bannayuganda nti era ebyokwerinda bibadde bikyatebenkedde. Tewaliwo okulwanagana kwabaddewo mu ssabbiiti wakati w'abayekera ba M23 n'eggye lya FADAK erya DRC. Olunaku lw'eggulo twafunye ababudami 149 e Nyakabande Transit Center, ne kireetera omuwendo ogw'ababudami okutuuka 1,772. Ate omugatte ogw'ababudami abaakawandiisibwa okuva nga omwezi ogwokusatu nga 28 oluvannyuma lw'okulwanagana okutandika gwambukidde ddala ne gutuuka 41,838. Mu kiseera kino ebitongole ebikuumaddembe tuli beeteefuteefu okulaba nti okulonda okw'abamemba ba Parliament mu bitundu eby'Ebukimbiri, Kisoro ne mu kitundu ky'Eggogonya ekisangibwa Palisa bitambula bulungi. Tetufunyeewo okusoomoozebwa kwonna, era tuli abagumu nti okulonda kuno okw'abamemba ba Parliament okugenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omunaana ku Lwokuna kujja kutambula bulungi nnyo. Mpozi twagala okutegeeza bannayuganda nti ekitongole kyaffe ekikessi ku kitebe ekikulu awamu n'abakessi okuva e Mukono baakoze omulimu omulungi ennyo oluvannyuma lw'okukwata abaami 2 abazze beenyigira mu bikolwa eby'okubba emmotoka mu bitundu eby'e Kampala, Mukono ne Luweero. Emmotoka zino babadde bazibba, ezimu nga ziri mu parking lot, endala bazibbira ku makubo streets, abalala bazibbira mu mikolo egy'okuziika, obubagabaga obw'enjawulo, ne mu masinzizo awamu n'amabaala n'amaklabu abantu gye bagenda okukuba endongo. Ababiri abaakakwatibwa mulimu Nsubuga Mukwaya Hassan. Ono twafuna amawulire agalaga nti yali alina akakwate ku Toyota Nuwa namba UAP 778G eyabbibwa mu kitundu ky'Enkonge wano e Mukono, era mu kufuna amawulire ago abakugu okuva mu kitongole ekikessi basobola okugaziya okunoonyereza, ne kiviirako mwami Nsubuga Mukwaya okutukulembera mpaka we twakwata munneewe munnakkondo munne gwe bayita Musisi Alex, ono nga yeeyita Mark Butyampa ow'ebulijjo Kiyunga wano e Mukono, naye twasobola omukwata. Abaatukulembera ne tuzuula emmotoka Toyota Nuwa nga bagikyusizza ennamba, abajambazizza ennamba UAM 933G. Mu lulimi olwabwe olw'ekibbi kino bakiyita kubatiza mmotoka.
bagimamulako ziri ennamba enkadde ne bagibatiza n'ennamba plate ey'ekimpatiira. Basobodde okutukulembera mpaka Embaale gyabadde batwala emmotoka ze badde babba eri omwami gwe bayita Kasule Juma ate nga yeeyita Jjajja Mbaale ate nga yeeyita Muwada Juma erinnya eddala ng'akozesa Walusimbi Juma oluusi nga yeeyita Wambedde. Ababbi ab'amaanyi batera nnyo okukozesa amannya agawerako n'ebiwandiiko ebiwerako. Kino kyatuviiriddeko okukwata okununula emmoroka endala 16. Mulimu Toyota Noah, mulimu Spacio RAV4, Subaru, Primo, Ipsam, mulimu Isuzu Tipa, Tan 2 ne ka Toyota Starlet mpozi ne Regius. Ennamba tujja zibawa musobole okuzibunyisa abantu baffe. So tukubiriza bannayuganda abazze babbibwako emmotoka ezeefaananirizaako zino ze tuva okwogerako okujja ku kitebe ekikulu eky'abakessi e Naggulu basobole okwekebejja emmotoka zino. Tusobodde okujjako ennamba za engine, chassis, number plate tuziweereze mu URA batuwe ebikwata ku mmoroka zino. Naye ng'omuyiggo gukyagenda mu maaso okulaba nga ono omubbi Nakinku gwe bayita Kasule Juma oba Jjajja Mbaale akwatibwa ne bannaabwe abalala, naye nga twagala okwebaza ekitongole ekikesse olw'omulimu omulungi gwe baakoze n'abantu abazze nga batuwa information, amawulire agatuyambye nnyo okukwata bano ababbi bano. Naye okuwabula okw'amaanyi kwe twagala okukola kwe kw'okuba nti mulimu bannannyini garagi abagufudde omulyo nga bano baddira emmotoka eza accident ezitasobola kuddizibwa ku kkubo ne baggula number plate ez'emmotoka ezo eziba ziweddewo oluvannyuma lwa accident. Bamanyi okugenda ne mu yaadi ze batema gye bagenda ne batema emmoroka ne balyoka bagulayo number plates nazo okuva eyo. Number plates zino kyatteeka nti zirina okuddayo mu URA, naye bano bannannyini garagi bagenda ne bazikuŋŋaanya ne balyoka bazitunda. Kati oli wababba emmotoka kika kya Toyota Noah anoonya number plate eyali ku Noah ne balyoka bagimuguza, eyali ku Ipsam, eyali ku Primo bwe batyo. Ennamba zino bazisuubuza emitwalo 40 n'okweyongerayo. So ekikolwa kino tukivumirira bwakyo ekimu ku makubo agaviirako bano ababbi okweyongera okutambuza emirimu gyabwe. Bannayuganda, twagala okubategeeza nti era abalabe ba Uganda bataagala zya Uganda mirembe abaakozesa enkola eyakkunga nga basikiriza bannayuganda n'okubalagira okusigala ewaka mu ngeri ey'okwekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu gye bagamba nti yeewanise oba ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye, era bavuddeyo n'ekirango ekirala nti nga 25 ku 20 nti nga 15 ku 16 sabbiiti ejja abantu era balina okuddayo mu kwekalakaasa okwakkunga. Naye nga mujjukira bulungi nnyo nti mu kwekalakaasa kwa kkunga okwaliwo nga 25 ku 27 bannayuganda abaagala emirembe bajeemera ebikolwa byabwe era mu bitundu ebisinga mu Uganda tebajjumbira bikolwa bino bya kkunga. Mpozzi mulimu ebitundu ebimu nga ekitundu eky'Ennamulesa, Mafuubiira, Wairaka ne Nakabanga Ejjinja
aba bodaboda n'abavubuka bagezaako okwekalakaasa ne baggala amakubo ne boonoona amakubo ne banyaga ebintu okuva mu maduuka n'ebikolwa ebyokwekalakaasa n'effujjo. Kyatuviirako okukwata abavubuka 162 era 105 be baatwalibwa mu kkooti ne bagenda ku alimandi. Era ne ku mulundi guno tulina essuubi ddene nti enteekateeka zino ezakkunga era nazo abantu tebagenda kuzijjumbira. Kuba buli lwe bavaayo tebavaayo na ngeri gye bagenda okuyambamu bannayuganda nga batudde waka nti baba banaakuwayo kasukaali oba banaakuwa enkota y'ettooke oba kyosobola okweyambisa mu nnaku ezo ebbiri. Jjukira tulina abantu bangi bankola ya leero nga waba tafulumye genda kukola mirimu gye tafuna kyakulya. Ate ekiseera kye bayitiddemu okwekalakaasa kuno kyekiseera nga abaana b'amasomero abamu bagenda kutandika okuba nti bawummula, abazadde bagenda okutandika okuleppuka n'okunoonya school fees, ate no babagamba sigala awaka, kwegamba olabira ddala nga si kyabuvunaanyizibwa. Embeera gye tulimu, embeera yeetoolodde amawanga gonna mu nsi, so n'olw'ensonga eyo twagala okutegeeza bannayuganda nti babeere bagumu, abajja okugenda okukola baveeyo bagende bakole awatali kutaataaganyizibwa. Ebikolwa eby'obufere, abafere abagezaako okufera bannayuganda nga bayitira mu masimu kukyaliwo. Ekitongole ekikessi n'ekyabambega ekya CID ne Crime Intelligence basobodde okubeerako n'abaami be bakwata abali emabega w'ebikolwa bino ebyokufera